Birungi bawe nyumiriza mu budde bwo ne mwami Chasechewa. Obuji obwayo none. Obuzi alidde wa. Obwate bwayo none ko bwonone. Si yamaliro budde bungi na. Ah. I am telling you. I love you so much like so much nga ndabe nsiyo naye ajirina. I know. Banange ate bana bintu bya love bitama. Osobola kwagala omuntu nga ne mmero girabanga ekitagasa. Nali oba nali bikyezi. Nali mu love omwana yali ankutudde. Ebintu bya love bidabye. Oyinza okwagala omuntu nga yetabiri nako. Oli eno oli bubi tolya. Ngali. Yali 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 kunkoko. Ngali kubirala nawe kyayagala kumanya. Nzo mwana yali ankutudde juzi wano. Juzi wano. Nama baba kutula. Juzi wano. Ibra. Nama baba kutula. Ife biuma. Kati lwaki ffe mba mutwogerako wali nti. Yayagadde gundi nayagala ne gundi. Nzo mwana yali ankutudde. Temwetukula munti naffe. Nambulokinga ku masimu. Nagamba ne mikwano gye mu mubulokinge. Nga tolina w'oddukira. Oyinza ofa. Abantu bakula bakwekaza ku TV ngo uli akati bwento bwena nze nabera kulika nabera ku stage nga nno yimba abanswaliza na yenga njagala kuta kulika kakati yeye che wali konchi manyi kakati munna ebiye ne twawuka na they and they twalwana nti nakola utalo paka ku macha nangamba no stage ngenda kuvira ani ali defili baba pangisa ne batuvako kati bali ba muko wadda ku kyalo nga tigomeza tigomeza bwe kati abantu bali kusaidi yangi ne mulagalo nampoleza station ngenda kunze batula bi mfuluma nti fuluma anti ye nyumba yali guni kati nyumba yali senemeka eh mwana mzula senemeka twali nani tegali mawanga magatte wali ogisasula meka aha a nyumba nali ngisasula sijukira naenga nagenda nangamba ngenda nti genda ndoza nga manyi nsaga 10 nali serious nali nyize ebyaddala naye mbuzo mu kya wamutima kya kutwalira banga kya tola banga emyaka egi ena ngamba nabulira mutima muli tava nganja kato kya wasa kya naenga sisobola neka tuwa muchawa alhamdulillah okay exodus mugoba nsonga ajati eyo tujja kuvayo tujja kubandala yo mwami kitako ono kigwa kitia Mami chitaka. Tetu wako atagana. Things didn't work out. Yeah. Yali musubuzi. Atenga akolera mba bloka. Bambi bigambo bya musukka. Bigambo bya sukka. Bya mpabizo omwami wange. Hata abantu bo. Atenga tawulira. Like, che bamugamba kye kibe ekyo. Abantu bo ogera. That was the challenge. No muta. Mwami mubirwe banga nga ligenderedde emyaka eno omuntu yaliko omukyala eno omukyala eyebitigulanga gwe anaasanga abayaye tebakugambye eyo obugambo obusenenkerevu omanyi kyo bamukyalirako oba naye najja nankyalira fere ebintu byokwayita Rwanda tetumulaba lwaki ekwayapot gye musibuka gye mbeera bwe yayita kwayapot ibulamu mumanyi twasuula enkesidda musuula zaaki kuba informed no is we are okay and happy mashallah when did you last hear from him Weni? Wenu tumaze obangaki? Something like 1 hour. I think. Na kamalo okwogera naye. Nenge kyo kyemulimu kye bayita kibukyali bufumbo bwajati. Mu bufumbo mumanyi ki? Obufumbo mutegera. Waliwo akayimba nti onsuulira nnyo naawe. Olisanga bantu te. Otegera. Ayinza okuba nti ensuulira ya mirundi mingi nenze mutansuulirira. Nti onjogera naye buli dakiika buli sekendi buli Esimye teriko tali katonkubira. Ali munsi. Ne yange teriko wali yatambula ali bulaya. Mashallah. Oli mbega. Muveko. Abantu bano bwe buzibu. Ensiba jaga. Fena ne tuina buzibu. Na ya abantu abo baagala okumanya ebintu. Kati ensiba jaga zaaki nti bagitunda baagala jigula. Kakati. Mwami mubiru. Ye mukyali mu bufumbo buli kimu kitambula bulungi. Alhamdulillah. Okay. Mwami Bashiri bwakera kwa chene ba mkuteekako. Otegedde ne ba munteekako. Nze ne simweteekako. Tuba tuli awo. Ne sine confirming anti mwafuse mwami na mchara. Ne nonze nga. Era ne mwabulira lumu ekibiina kya Golden. Kozi Bashiri yali manager mu Golden gwengo oli muyivi. Tuba tuli awo nga mwembi mugenze lumu. E barua zisi. Ayinza ba yali manager. Ya yina appointment letter yokubera manager. Oba kyali kigambo. Kino ekibuzo kiri awo. Yalina ebbaluwa okusinziira ku baamuwa omulimu. Anyways,
He was my friend omuntu osoko kubeeranga ate nnoze nalingenda nomusoko vvamu. Nendo zechi ate nalebika yansoka nokuvamu. Nsimo yino ekitu ki bochaja by the way. Kubanga nze nalina kuchitanda. Nga ndi iri eri wa baliita naruja ku ntebe road. Nga mutufu mbikoye. Omwana badeka ngo bikoye. Nembera ku kitanda ecupa bweza gwayo nga njagala kozesa mikono jombi. Nembagamba can I use my phone because pressure eba agutse bakukiriza sim. Neba jingane ne saba doctor nemuga mpaye da chikaga. Mpulira obudde bwe ne wadde. Wala badeka ngo wadde obudde ngo gama kanchiroze ko kanchiroze ko. Ninga ne katibu malansa zeo. Nente ipinge ebigambo byange. Era ne mbe nabiwereza naye yalimu. Ne mbe na blocking naye yalimu. Lwaki abantu bamukuteeka konti yali muninkeneyo? He was my good friend. He was in city, he is. What do you share in common with him? Wetwabeera abomukwano nga ate naye manager ne tutandika okukwatagana nga ndi mutegesi nano ndi mutegesi wa bivu. Nkimanyi. Nga ne tutandika okukwatagana mu bivu. Ne tubeera babadde nga tumanyi nga omuntu ng'oli ne ate nga ffena luli basiraamu. Obusiraamu bulina engeri gye bugattamu abantu munnange. Ne mbeera so close. Naye ffe nnyini nnyini ofuuka w'omukwano Ibula nakulembeza nga kigambo busiraamu n'ogaayo owaayo. Omukazi ali nnumiriza wali ne bankukumakooki ku. Ne tukwatagana mashallah. So. That was it. No, no, chidala. They are the mint. You are nyazan. Choba. No, chinga man, chinga man. He's a handsome guy. Nice looking. There is still a man song. Rachim bamba gamanta. Ah, that is chibichi. No. No, no, chidala. Shenjaga la bantu bategero baba am following. Anze di makazi wa mukisa. Saga we be adjust. Anzo muntu banjaga la. You know, vayo no nyonyola. Nenkula geri abantu. Okitegeera. Kyovola abantu balina engeri gye beekuzajja. Okoze nnyo emikolo yanjudde emikolo mingi n'omubuuza emeka tayinaayo. Okoze embaga nnyingi nti emeka tewali. Nze omwami avaayo, nze mwami kitaka yajja ne muganja akwanjula. Ekyo n'akikolako. Mwami abasi gye tugenda kwanjula bikita okwo nakumala. Mwagenda Kibuli n'akugabula bagenyi. Yajja n'akyala ne mugakyala. Lwaki tewamwanjula? Nga sikyetaaga. Nga sikyakyagala naye nga njakola ku bintu byali bingi nnyo oli bye yaleeta. Not that. Wali okozeeko ekintu nga tokyajagala kiddamu. Kati ky'ova olaba era nkyalina mwambi oli kuba sikyayagala mbaga te saagala muntu kunjagala bya justice. Nze ntongoza. Oyino nze ndi wamikisa nteekaamu ssente ntegeere. Nti onneetaaga si bwe justice ku. Amaanyi g'omulavu galiwa. Maanyi g'amaanyi nnyonyonyo ekisooka ndi faithful nnyo. Toyinza kundaba mu. Tolaba nkana? Nze. Ngani no mwami wange nti Ibura uno la ne bojanga bakuwana la siringiriza nti nkulingirize nti biki do ebwani nalinji nyonyonyo kusawe eri mwami na muchala nga muli wali mukisera kyo kuujjala mchiba chitia na wali na wamanyi we ulira wao inabba kubira kuba singa abanja batebagala kunzirira baba nale bakuba mba 5 way I am a wife material mutu wala baba yimbi abata kula ba muchi nenze munenda nzenzi dabiriza nyo mwami muwanyo budde kubanga manya mwami wange muyonjia ekisusse bansaga mwami wange kufuluma ne bagamba ati nebe chochi neta kisakwata munsawo yange Ibura kuchi usawa drop yo odde ku level kwanga nti tambula tata I can do that but out of love. So we went to the toilet. Baba, we were saying, "Zemfumi, mama, ngetwa mufumbi, zemmoore, zemmugolorida." So we don't even have to go and go to Kusubira, Mwebio. Kakati wobikola, omwami naga, kuba nze ndi mukyala mubuulirire. Ate nga ndi hard working. Kati ebintu ebyo ne byonna bwe byetoloola. Abaami babyagala nnyo. Wabula ekibadde kindetera obuzibu mumwa. Era nga bwe mbadde ndaga ne ngamba nti ajja ati kukikula kyo endabika yo gw'omuntu ajjudde. Kwegamba wenna bw'oyimirira bw'oti bagamba nti ye wuuyo stage afulumi. Naye abaami bano nga speedi kwe baddukira yayiri. Ate tewali anzirukako nze nziruka. Otya. Nze mulalu. Like nze si nze okwagala okungi kwe nnina. Gye nkoma okukwagala. Gye nkoma okukukyawa. Etegeeza abasajja g'obagamba nti koma. Ati sibagamba mpita mutambula butambuzi. N'obalekawo. Tewali yali anti ayala harama ramayini nkyebaziza mu nenze nkoowa naye walabaddekawo ne wetunula omuntu otuuka ekisaani wetunula munogamba nekiki kisooka nasooka nendabanga ndina nnyo omumwa ate abaami tebaagala mumwa
I'm going to go to the house. Nawe omukazi yakabiza tewamunonyereza ko buli muntu asana asoka nabera no muntu emyaka angeji ula Ibra omwana yakabiza basi ula Ibra shegamba like 3 years nga you are just friends no manyo buyisabwe anyigadi anyigatya ewawe bali batya abakazi abayina kubanga nza abakazi sakogera kumanyaga abantu nenzo ngo muri 10 na mukaga nenga simusiramu Okitegera abakazi mwenanga muri yewe nuga onaga zabu muba kuchi agaba gold muba kuchi ufuna time no mera no omuntu oyo nga is just your friend omuntu alake wa mama no omuntu nga just friends just friends mama naga anugo muhisa bulungi kwa balaba abantu bakulu no omuntu alake wa koja ne mgena ke wa jaja naye na kutwala bwe muto mutandika oku bwe mugendo yingira mu kino ekintu muba mwetegede nyo Oshitegera ngo manya chinyizo manya chikola chikato obudde tubulina tubera mukuyiba yutulina bwagamba I love you ekizibu kyo kimoto kanga gwale mbole nga bakuwe moto katodda mbirala ngo yingira bufumbo kumbe oya kusanze mubala kye kitutawanya nange nacherenga mbutu fye kisingo kuntawanya kwa kyo mbo wa chiimiriza then ne manya chino buli wowa munno obudde no mutegera nabera mukwanogo eneyo nabya zakola wo manyibo ino muhandolinga kakati omwami ona anaddako okujja joli oli wa musomera banga chi oli wa kumustadingira banga chi ate gwe nina gwe nino rede acha bantu balowoza nti njuba mwaya ukana Na soka ne nature wa mungu omuntu ebintu bya soka. Ngane buli muntu ngane mukazi munno agamba mukazi munnangi. If you need peace ve omusajjo okitegeere ebintu bya soka obimanyi. Sabe fe to bimanyi. Kakati mukusuka ndo abantu. Oyinga njondeka ku musala bantu obimanyi. Because obimanyi. I know okay bimanyi. Yeah. No muntu wale yabimanyi omanyi lwachi mubimanyi because byali everywhere byali all over so byali pressure ya soka nyonyo bidi bya mutama nyanze bena manya kubanze nali nchirimu byansuka ko omuntu naloza era mbutufu nali ne chai ngo muntu bamana ko chawa nenzu ula chiri chegambe ne muntu ole mu obudde abatya nga ali willing okuchiuka no kutelela cause nalize siki zato muntu achiuka nenga we mu obudde ne muyiga na yena anjiga ne tubera friends chibera chitya so Kasi kwa nitubilo mkwa nitubuteke bali. Nisoka tuwe laba chiali. Nisoka tuwe janga tuwe gamba. Lwacho wa badon vuma. Lwacho wa tumpa. Lwacho wa don kolabote. Lwacho wa netuge. Nimbu tufika tuko ze. What do we need? Tuhagala chi. Echisoka tuhagala na unjagala. Kamfumbira mune yengenda kufumbira. Ha nula manga atawa agenda kutu umundu. Nukuga noteka we mbira zone zikolaga noga mbutufo mtu na achia netaga. So nina muiga. Ade, na ya njige. Abantu wa unjagala ochiputing right on camera. Ujja kutunula mwena enene obulira abantu lwaki abantu baavaayo ne bagereesa nti omukolo gwo ne mwami mubiru owemmamba guwa gufunding ebitundu 99 n'obutundu 9 kituufu guwa gufunding tebalimba lwaki ebizibu byajja ensi yonna bye yamanya ebizibu byaliwo ebintu byaffe mukwano gwaffe olw'obutanoonyereza okupapa kuli kwenna papa Safu nabudde kunonyereza ku mukwano gwange neti yafuna nabudde kunonyerezaako. So ne tujjampinga mu kintu. Because twali twakabeera fenna only 3 months embaga ne happening. Like nalangirira embaga nti egenda kubeerawo. So ebizibu ne bijjanga there is no any other option. Ate twabimanya late. Nga embaga ebulako ennaku 2. So nga tukyalina gisusaba. Meetings zatulanga nga sende nga omanya ebintu byebaga buli omu abeera ku lulwe. Kati gobeere nongwa meetings zo zitula omalirize ebibyo ng'omukyala n'olinga ali eri. Kati nga naye ayina zaala yasuubiza zagenda okukola ki oba oliawo okukuwa kati bwe bitiwo embeera n'ebizibu bwe byapeninga nga tetusobola kukizza mabega n'oteekamu essenokolo ne kubeerawo sikuteekamu nti nateeka nkugambe ze twajanga tusonda nga ogaa nti musonda meeting ze tubeera nga tugira kati era ezaaliwo netugamba katumalirize n'abavaayo ne batema empewo ne balimba mbu balwanye nnyo omukolo gubeerawo Ibra kankuleko ekituufu nabalabanga nasasula amabanja g'omukolo omuntu aveeyo naga mambo yayimirira mukolo gwange yakola kyamaanyi yateekamu ssente mwewuunya sibanyega sibaddamu kuba mmanya ekituufu Ibra nasasula ssente paka nasasula ssente embaga ngaewedde
nenyi sasulo mwaka mulamba ngembaga yagwa ngo chali kumbaga jwe sasulira kati nkubulira kumanya abantu bazibu nenga bano mukulaga mumawulire mwafuna bilala abantu bavayo abantu bete ma abantu bakolambu byesala ba hajati waina makenda masuba mukikaji waguru ku lusozi gagenda gatya gali mu bana bafuje gali toga tundanga Rashi publiki gamba nti amakawa gatunda banka ya gasika. Eyachi banka yawa. Wana abantu no bayine ebigamba. Nze mbula mu banga mabanja gena limba deko nago ge ga company yeje na kunyonyode ga milioni 300 mu nkaga mu something. Nazisa sula alhamdulillah mwako. Gwe namanya nano nti ndi mugaga. Nazisa sula ngate wali anyambi. Enyumba jeri. Enyumba ze natunda zali za bapangisa. Ne ndale yali namba ngeri ene omkuru obusabala ngeri eyo zina tunda eyo na maswa tojitunda ne plot season nene geri mu bana jeri amakago gali wapo ebera mu bana nze nsula na mugongo ye wali amakago ate wa mwami ya basi ye wa fi na mugongo hati nze nsula yonzeka why zine mbwe zibogole kirozi kolotya zibogolera nze mba ne basemungu abanku tezinkwata aja toli muntu mukuru mbwe zibogole kirozi kolotya nyimuka ne nsoma Qur'an nsomera Qur'an ne zifutuka mashallah emese zeta ulira mu nyumba zirume bichibiche sana mutemu fuyira muri bachiafu nze nimukaze muyonjo nyo tayi yange serera te kuri mese inza sana Rose Coffee Academy ku Alwada Mola au kulinga airport nenga ibra abantu bagambe ba subscribe nge ku station da usigalo actually pe YouTube channel ya Hajat Stesha eli Stesha and the House Girl subscribe mu following mu liking mu commenting mu sharing ya Stesha mayange ya mu subscribing olimba subscribers omeka kati mitwale 5 mwe 14 ate kweli endale yo eyo ngo muyimbi basimanyi yosigibera konyo so musubscribing nnyo kuyakazanyo ya musubscribe yangate yangebera ko binje bibi kwata ante totoe kayo nnyo bintu bintu cheka kweno ne ku Instagram bambi mu following kuoli ku Instagram bantu kama nga bayimbi ba bandi temubitegera bandi chechi chika cha music bwishiba chika cha music chikwadagana chita na Instagram mindset. Mindset. Talk about it. Ajati ogendo cha ku Facebook anya kuteka ko. Yee, what do you mean? Neno nganji ruddeko. Anti op first time ogenda ku Facebook anya kuteka ko. Richard. Richard yakuja ko cinema. Sula. Ezaji. Ezo kuteka. Byali byabwerere. Ku Instagram ogenda yoti ya. Why? Choga ba chamanyi. Omuntu okoya ku Instagram, omuntu okoya ku Facebook ngumbu chamanyi. Let me tell you something. Sina na budde bwabyo. Kula ganti sina na chembira. I don't even have time. Kalinzebela kusimwa kone era manyo gamba Lawrence. Kangene mu Quran, kangene nsome Quran. Sina chenkula. Ngatuvude, njagala tutunulire olugendo lwo lutukuvu gendo kola hijja. Lwali rutia. Alhamdulillah ndo ebaliza Allah. Oluvanyima lw'okufuna ebizibu ebingi ennyo. Ya. Ennyo. Omuli n'ebya abaami abo n'omwami wange Abbas. Nokufira company naye nga ndi mulamu nebaza Allah nti nze natambula polisi zonna ez'omu Uganda naye Mungu teyangezesaako kuyingira kaduuku. Wow. Alhamdulillah. Mungu teyangezesaako kuyingira akaguli akekoti naye nga yonna natuukanga. Kugamba nabeeranga ngangamba nzaani. Nze kwa kandi mwami kitaka natya nnyonyonyo nga manya agenda ku. Kuntemula kunkola ebintu bingi nyonyonyo naye munene nasibalo nenoba in a silent way mu ngeri y'amagezi ennyo n'embeera y'emyezi mukaga namwe temumanyi nti navaayo naye nga ndi mufiya naye munee mungu na kugamba naberawo nga ndi mukuwanderinga nzaani nza okitegeera nga nakola endagaano ne Allah wange nti mungu wange singa onkolera obulamu bwange bona naye ntalo ziri zenakunyumiriza ibulo entalo ezo zankosa zambonyabonyola wange era zanzize emabega for good 5 years naye mungu olw'okumbeerera bwe nnyo nagamba nsaba alanga ekiti biki omuntu by'oyinza okukolera mungu naabeerayo ng'agamba oyo muddu wange nabuuza shey n'abinsomera obutagatta ku Allah ne ngamba ekyalhamdulillah shiriki astagafirullah nangamba mpaji z'obusiraamu eswala 5 okusiiba okusiiba kola hijja ne umra
Mugamba bwe mbikola bila ebyo. Mungu mutima abera una nakid mubunabera janaga nti no muddu wange nti ye. Nenga kuba wagwai Mungu angezesezza. Nenga manyi bwe ngamanga ngamba nene nange mulazeko. Ndi wa manyi. Like sign yenyo kitegera. Nenga I need to do something. Kuga nachikola with all the love and passion. Nachikolerera nti nalwana nye myaka egi nga nwana ngende. Newe nabera wa manyi mu company nga sente nyingi. Nene iberanga bigyanja. Chokama nonga mazo gwebizi bimazo kugira nenga mazo sura malanja ge million 3 ibu. Ala nagulawo. Hita nagulawo. Nera mubuzibu nnyo mukugire nnyo aho nga nno bonako bwange we nina babunguze ekola isi nsonda busente. Nembu sonda mpola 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 alhamdulillah. Zisinze nda banga nina tiketi munga ne visa e Saudi Arabia. Nogenda. Nengenda. Nenga sikiriza. Ibada zonna nazikola n'omutima gumu. Allahu akbar. N'omutima genze nga bangamba nayo ono omukazi. Inze mu bantu abagenda mu Uganda twali aba abatuka ku nyuanto nzibu tetukikako watukayo nani nali simanyi naye alimusajja munene muwanvu bulite watukika Ibra goyinza no feel yakati ndo zako ku bumpi bwange ne kaberi ne nyuanto jeri ne kibera ku kaba naye alhamdulillah natuka mu nyuanto ne sikona konkon wobula nentekayo bwenti ne nsaba ne biggwayo ne ngaba kati nkoleji but I took my time. I could not believe that. Nenzikiriza nchiji yanga alhamdulillah ekirizidwa. Era ndi so proud. Era nkola buli kisoboko jikuma. Chova nsoma Qur'an yenu ngasagala muntu jinsobera. Manyi eri muzisuka buli muntu ayina bwaba agazi ekintu ki. Buli omata kutabuwe. We bali. Nje somera ne ngamba bwe nkola kino mba right nti kati gwe ne ngamba ebyo mize manye kitu. Ntambulira ku Qur'an mashallah. Ndi mwenti. Ndi musanyi fera muntu okutampita haja tikubye nayita mu. Abakoze kibi. Abankoze kibi nyo. Nyo. Ne memories embize nnine za ndume nyo ku shame zata omugenzi kati. Tugendo lolwe Makka. Because why? We are so close in our actually, Omaka go again, ne Haji Musa Kavu Market go again. Era Haji took to me the Kokonyo Haji Musa Kavu Market. Era ambera ngo bidera center tugenda kuleka chokechi ewunyisanze namusoko marayo. Nanga musose no kumalayo nenga bambi yabadde ankubiriza enakuzigwayo tugenda kuleka station. NISC beauty experts bibateka mu center basangibwa ku MM Plaza. First floor, room F2, bano bariko pedicure, manicure, ne makeup wakabi ali international. Eranga bakugamba nawe ayagala okuyiga okubeera makeup artist obeere professional. Wekwate NISC beauty experts bakutendeke obeere makeup artist ali professional atenga oli wakabi. Still aba Roast Coffee Academy ku Alwada Mall wali okuliana airport nabo nga bateka musende bagamba nti kucha latte art ne barista nebigwa mu kowerio bekwate era nonya omwami ali oguba muyise trainer tiger buli kimu kitambule bulungi nyo tuline Hajati Farida Stacia Mayanja Hajati wasoma kyenkana kye wasomera alina luyimba olupya Rwanda Rude luli ku Stacia Mayanja. Please subscribe to my YouTube channel Stacia Mayanja. Stacia and the house girl. Ring the bell. Boringa kadebo cheka yo manyanga shade. Yeah, kitufu. Atera tuwe mili. Mwimbi aliyomu achamolo omukolo. Company eliyemwe kwa chifana nyechirunji ne video coverage. Almagic, Enyanama. No mwimbi haja trader Stacia Mayanja. Haja tiwa soma chenka nachi. Nakoma msenia 6. Uwa. Neenzi la yo. Uwa. Kuma ku... Luwafu Somero baze ba wake edi. Nedda weriri. Nemne edi mama. Crested. Walingo kirira bwoti. Blue and white. Kalina mpamvu bwe. Yes sir. Senior 6. Eto twasomero yaite nabira mpamvu. Senior 6 walio jemazo ba walio yingira nyingire. Najikola. Nojimala. Nsajimala ke kitofu. Te watula. Nakole ebibuzo. Ne wabelanga bala yo nga practical ya physics pale nakola PCB stroke art. Kati practical ya physics ne ya chemistry sazi kololo kibira kusani so kuntwala I don't know na ina ko studio chokanga nkera mu pepu kakati nasula mu studio ha ogendo otuloto akutwala ogendo jira bote mkwana nga yawedde wafuna nga points meka
mumoko anone senior 5 first time second time third time ufuna nga points meka lwacho mbuza ngenda kwesimba mugera bimanya mu masi nego chomanya inspiration I want you to inspire me daughter wanga ali mu senior 6 asome akola ki asoma PCB oh mama tabu mbagala nyo banange PCB math alikawe pa muslim are you kidding me Gashaka, we mashallah saw watch TV God is Orugendo. Mariam, I love you so much, my daughter. We love you too. Ndoza nawe Ibrahim and Tolimu. You know, one of us in a 60. Chapa wala. Kati mwili jundi chibi binga simanyi. Oh, uwa mkulu alimumi yake mika? He's just 15. 15. Waruwa woku zara. Ah! Yungunate weko! Mbwara woku zara. Adika limbiwe inga indu labe. Nenga mnenga yabiseda. Sasa zari nzibu nyonyonyo. Ebya dalazabe na nga zibu nyonyonyo. Nekati babuwa. Andaga mikwano jenga wafu nyo bubolo. Na yenga bambi. Nanga wali mumipira miele. Nalingu mbisobo la kubanga nalingu kola nyo mathi. Actually nalingu kola PCB stroke sub mathi. Nebamu zijako because zira nebidi biju demo calculations. Katizine bili nalinga kafuru. Nyinga biology ya antawa nyonyo because ya inanga tamzeze mpamvu. Notes bingi nyonyonyo. Atenge chance jamu arts. Kusoma notes ezu. Saga kusoma notes. Sebikutura Napoleon ina abiranga Napoleon. Kakati uwe. Tumuza bazukuru wa Napoleon paka na kitu bala. Nenga mbine bila nalimu zivu. Atenga bachuka mu art. Yeah. Odayo kusoma. Nzira yo. Uwa. Ogenda mbwana utayaji ya kole rene makerele adult because of you. Rachi nkola adult. Nenda kusoma bachelors. Uwa. Makere. Gwata ina mukaga banajikuwa. Nenda jikula. Mukago igenda jitu ulida kwa. Bani lwachu uli mbega. Abantu bano bwe buzibu. Bano. We just nonzira yo. Inshallah. Ogenda kudayo kole combination ye nyine yo. Kola ngandika furu. Unakwasamu. Ngebina kwata. Chensingo manya practice zo njazi kubabo binyo. Mala li muzibu nyo mu surgery. La ajati we yagalide mu kintu kino. Kakati ajati nga tuvudeyo njala tutunulira lastly nga tuwunzika. Nkuteo gendo kwa saganye bintu ebirala. Lwachi okonjerwa nti okiririza nnyo mu dogo. Feba, buli muntu owakabi aloga nawe oli mulogo. Buli muntu owakabi omuntu anoonya kya kugambako ne bagamba ologa. Because tebakiriza mukola. Abantu tebakiriza nti omuntu osobola obeera owakabi. Ng'okoze nnyo. Owakagenda musabe mirundi emeka? Audhu billahi mina. Astagafullah. Not even once. Allah mujuli zeta Quran. Ojirinya moji wandemu. Wachi njirinya mu oli uyagala kugwaddali. Njikwatemu. Aha. Njirayiriremu. Aha. Nga Allah mujuli zi. Idris yagamba ajirinya mu. Wachi ajirinya mu. Andi nga alaira. Bwa mumuwa ize jinu kasi. Ata woboji ojitiobo de. Oh. Ni obo kujia kwa jinyu egera. Ne njirayiriramu. Saje toke nanga kumusaba. Nenji kwata nenjirayiriramu. Toke nanga kumusaba. Watu jane ni ngenze. Ere chanzi jayo. Nagenda wa shei, banabefula nti ba shei, ngenda okulaba akujiyo bubugo. Ono mvubuka wegundi ene? Soyo. Akubobu ninkini. Omayo mvubuka oyo mufere, nyumbade manje wagenda. Mvubuka. Ono weji ndi ene, walo mvubuka ono? Nenga mvubuka. Kupa gocho ogero bubi. Ano mtu wako lebe chane jituta ba mvubuka. Ne wabela ninja kankaga? Ne wabana atamu? Nizo ga mvubuka karo ya bubu, ainzo badia jawo, nenga kari simute gedi. Nesije wagenda? Antumi njibu njeru konza tono onoseka chono. Uchitegera ninga njibu gundi simanyi gwe. Gundi ati no bazibu bakugamba banganda zo. Gundi nono nakuli bubi. Gundi oba yo close katwe namanya. Noge ne omusawe sawe zino bagamba olaba role nsoyo. Ubala amutambula. Role nsoyo akujira bubi nyo bito so. Ne njibu wali ojifunye. Nganja gazati kasita namulaba mu okwera guliriza. Wagenda yungo inabuzibu che? Sibuzibu. Bali balanga kubiti no. Nababulira kubiti. Eya, oyagala emikisa. Obisi. Seka gundi konze uyo seka. Kangenda nsabire ko mu Qur'ani. Yasome Qur'ani najibikula. Simanyi najifura najizeno. Simanyi najifungula najizeno. Gende bakusabire ko. Kati nge embera. Nga omanye embera yedduni. Nga ofunye mo kugezesebwa. Kangenda nsabire ko mashallah. Ngendo tuka yo. Nga yayamba la wambazi chitiba cha seka. Nenga tebi yako labichi. Wali mtate musene nga meka sofa? Kano nagenda yo, like nga waganti first o ingi day. Echi gula rujiwa hito chwa dayo? Na asoka natura, naga wandika amanyago mkapapula. Nga wandika. Naga kasuro mmazi. Obambo kuyashumu mbuno chikumbe doza. Kageda sumagenda kwa yanjudu za gasome. Na agagamba. Kitaka kaga mama, upila agagoni. Na mana agagabi achi yae nawe.
Extra Digest Mugoba Nsonga, I want to send my special shout out to Sir Lawrence AL Magic. Oh yo. Msajja Wamanyi nyo is a great director mo industry ya movie, the art industry. Msajja are directing and not shooting videos ezakabi is making the Uganda so proud of late in the 20th and 21st century. Large upon yourself. But Lawrence Kamukubira Kalango Idris, don't charge the advert. Lawrence Asangi Wanyana Mao opposite Movit. Akola videos. Na ye, it seems like agenda giving up on videos. Alinyo into movie industry. He's getting too busy in the movie industry. Yeah, but director. He's a great director. Wastesha. Ate director Wastesha and the house girl. Bako asaganya bulungi nyo. Hajat Stesha Mayanja, muimbi wa amani. Muimbi ayimba kumikolo. Ate muimbi wakabi mugwanga Uganda. Ngachi ogero sekereza, are you doubting me? No, I don't doubt you. Of course, banga lienkula bide, evivuru biokubie, energy jolina. I can't doubt you. By the way, generation ya mwe. Amanyi mubayimbi abachala gala ikagako maku generation ya mwe. Plus a few, Shiba, Rema Namakula, plus a few, ba winning waji. But the rest, banafu, besa asira nyo. Energy mwa abali bajirina. Aja klasi linga tu unzika, embozi teba nkade, ajinyumia ajikade ya. Obaka obusemba iliba na Uganda, nkute? Obaka obusoka ya dela, esawa zino, batu gala. Thonga nsaba nega ilida mbwetozo wechitalo, government ya Uganda tutei. Chibi nyo kubela nga tuweze zo mwaka mulamba, nga tuwena families. Yeah. Atenga bata amasomero, abana faba ino kudeyo kumasomero. So kamwe, aba ino kusasula fizi, ateba chavasi. Ukunyo nga mutu sindika mubo be like seriously, oba tugende muziloni, zatenga ne tetuina, ne wogena muloni, tuina chogena kusinga. Tuwabi ya dadyo nani iguwao. I know. So tu sababu mbwetozo wechitalo, fenga bali mu art, mututei. Yeah. Mutu wa mateka gonage mwagala ngabe mwawa wabalala nafe mutukirize tukole sobo welelo bwana bafe nokube tuleme kuswala cause Uganda sobolo okweyagala nnyo singa art industry ebera ya man tusofuna sente nyezi vamu ezisinga neziva mu sectors endala okitegera so muyimbi oba artist aina respect nechiti wa chayino kubera mu ovuchi kirimu tugwa mukati tusaba mwetwazo wechitalo government yetu lowozeko etute. Yep. Echo kubiri. Omwagizi wango mulunji ali eyo nali ku exclusive yomkolo Ibrahim kusaba mwetwazo wechitalo. Ngoyagaliza Stesha Mayanja omwongerako ozompagira nontera mweta nontera mu mutwalo nonsasula okujjo okundaba. Ezo nyinyi zoba dompa kusaba mwetwazo wechitalo ziteke ku that this like code data. Ogende ku YouTube, ogule mu data. Ogende ku YouTube, take a mustache and the house girl, please and please subscribe. Ogana subscribing, ring the bell osobola okumanya. Ojja kunyumira tuna episodes za Fenka de ziri bina, zireyo zirinze. Atenga tuna na kapya ke twatandise. Kusaba mwa twaze wekitalo bambi. O subscribing. Subscribing ane ku Stesha Mayanja. Ewalo limba rango lupia wandalude. That video again full ma very soon. Era mbasamba twaze wechitalo mukole ku challenges bananga kayimba kalonji. Bogenda yo ojja kawulira. Yeah. Era nensaba nebalize wano omukulu Ibra okutuchaza team yonna, thank you so much. Oba ina tulo ozako. Nene baza manager wange omulunji omubwati byonna wange. Sir Lawrence. Salute big brother. Sechimpi. You're such a darling. You are a new one. You are a new one. And everything, everywhere. To food, wala. To be a little bit of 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 a little audio studio. I little bit of a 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 little bit channel ya fe. Otuwe mili mubambi. Tuina event namba. Iwe tuchimanyi. Yeah. Mikolo, oino mukolo, gugutu kwa stress ya kugweko. Ayo tugena ukola in a scientific way. Sene tono nyonkola cakes, Ibra. If you need a very nice cake, atenge woman you from inside, always, jenabi kwa kungurunenga munde kawa. Atenge yibbe bulungi. Hajet Fred Station Manager is the only way to go. Tuwa mukolo go tutimbe, tufumbe. Tadja kwe jisa. Tukole bulichimu all magic. Otherwise, Zimbabwe, nyo, mongero kunjagala n'okunfollowinga. Ebigenzo bimu nsonyi ndi muntu. I know. Nechirala, mwekumire nnyo ku Allah.
ate kansubile nti ne mu covid muno mina chemuyize mbashala banange mbakubiriza okole nnyo n'obutesiba ku mulimu gumu kwateno ekintu kikube abana batweta agate nga tuli bulungi. Okay, njagala kutumira the great team Idris, Daniel, Tony ne Keith Kanabi. Laja upon yourself. Salongo wale sizo Azuri, Oria wa Australia. Laja upon yourself, my big brother. Hamis, my big brother in the US. Laja upon yourself. South Africa, mwenaba na Uganda bali South Africa, mbagala nyo, nga mukulemberwamu omukulu, Ali, Mawali, Semambo, Kalanda, Rugo. Laja upon yourself. Big dollar, my brother from South Africa. Laja upon yourself. Njagala kusembiayo, Hajati Zainab Mikdad. I love you, mommy. Kwagala nyo mama wange mulungi. Greetings to the grandchildren, greetings to the sisters and brothers. Hajati Oliao DK Denmark, kwagala nyo Hajati Zainab Mikdad. Tumila ne kubana banga ba team Hajati Trader Station. They are team, good family. The social media team ya Station Mayanja, team Station Mayanja. Laja upon yourself. Akatale keka. Hajati Olimu miyake emeka kati. I am 35 years. 35. Ne katimbala 36 kubanga nate rojikon. Eje tuli kuja achi jandaga muntu obe jobuzalira no. Nazaliwa 85 26th of May. Okay. That's very good. Okuze bulungi. Mashallah, I'm proud. Okuze bulungi. 35 ngolinga wa myaka 25 abana bayenje busewano abana busukutu bempali basowotose abana befeko. I know. Ah. Abana balabika gadi bengalie. Okay, Ibrahim Kasage manyagange. Love you all. Extra Digest Mugoba Nsonga. See you next time. Mubere bulungi, mweraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.